Ku nkomerero ya sabiiti ewedde, waliwo abavubuka abaali baakwatibwa ku byekuusa ku mivuyo gy'ettaka ly'entindo mu ggombolola y'e Nakawa, abeemulugunya ku ngeri gye baakwatibwamu poliisi wamu n'abakakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi ka State House and Corruption Unit. Bano mukaaga kuliko Hussein Kato, Julius Lukwago, Godfrey Bahati, Hussein Ochen, Peter Umaru ne Peter Okero nga batuuze b'ekito mu munisipaali y'Ekira. Abantu corruption batwaliye amateeka mu ngalo kuba twabala buli kimu kyonna twali mu mateeka naye batukuba nga tewali nsonga lwaki batukuba. Kuba bwe batulumba ekiro ekyo nalina ne ssente ezaali zirina okukola emirimu awo ebyo nasaddamu kulaba nje bikutte amasimu baganzi gyemu okusinziira entulugunya gye batulugunya ekiro ekyo. Mu kusimbibwa mu kkooti bagulwako gw'okubbisa eryanyi n'okusaalimbira ku ttaka erigambibwa okuba nti si lyabwe. Bano kkooti abaijereza ku lwokuna lwa wiiki ewedde bwe yakizudde nti akakiiko kaabawaayiriza. Abavubuka baavaayo balojja obukambwe bw'abakulu bano nti baabalekera embala ze baliragane ku bazzukulu nga babatulugunya. Era ne banjuza wanene ebyenda. Wano watungibwa butungibwa. Omwogezi w'akakiiko kano Mariam Natasha agamba nti ebyogerwa byonna bigendereddwamu okubajja ku mulamwa gwa kuyamba abatulugunyizibwa ku ttaka. Baddembe okugenda eri kkooti oba ebitongole eby'enjawulo eby'eddembe okwekubira enduulu nga bwe twaba tulugunya neera okunoonyezebwa kukolebwe tulabe ki ekituufu naye nga ebyo byonna byakutujja ku mulamwa. Okubeere abebakibataka nga be mbadde mu biraba naye nga fe aba State House and Corruption Unit tetugenda kuva ku mulamwa. Tutuuseko ku kifo bano bwe baakwatibwa entinda wabula ba famire ya Johnson Orech kati omugenzi nga yalina nnyini ttaka lino bakukulumidde ofiisi ya ssaabawaabi wa gavumenti olw'okugobanga emisango gyabwe entakera nga n'ogwasembyeyo gwagobeddwa. These people were arrested, they were taken to court. We are following the court process. We are shocked to hear last week that the criminals who jumped over the fence, who stole from us, who beat us up, had been released by the DPP. The case had been withdrawn. On what basis has the DPP withdrawn this case? What is the reason? Why is it that us, the complainants who lodged this matter, have not been informed of DPP's decision? Gap family, eh? Otadeyo omusango. Mu kifo kya kuwuliriza mugenda kuwulira ng'ate nga bakigobye kati nze ng'omuntu nga famire ekyo tuba tekiraba bulungi. Bano tubasanze mu nnyumba eyakoonebwa nga kati yafuuka kifulukwa. Bagamba nti newankubadde kkooti ya Ssenvumbo ku ttaka lino bakyayiganyizibwa. When they tried to evict us that time in 2018, Justice Madrama gave an order staying all evictions until the matter was heard in court of appeal. Despite this, the land has continued to be transferred from one person to another. Kati ensonga zijulidde kkooti ejulirwamu bano gye baddukidde. Emivuyo ku ttaka lino gyatandika okuviira ddala mwaka gwa 2008 ekyaviirako n'ennyumba ya famire okumenyebwa ku nkomerero y'omwaka gwa 2022.